bamikwano nga ntuuka wa musawo nga mwegayirira nga mugamba musawo kwegayiridde nsaba onyambe mukwano ndi mukyala muno ne mukale ne munnyonnyolamu mu mbeera gye mumanyi omwami wange gyampisaamu mu bintu by'okuzaala ne mugamba naye nze sikyagala ekyamazima mpulira nga njagala kuzaala mwana nga munnyonnyola bye sijja kugenda so much into details omusawo akkiriza nga ngamba nkuwadde emyezi egi ebiri naye bawo wakuleeta jangu tubeere ng'abakubi empiso kuddeyo chance wekwata n'ofuna olubuto I'll explain medically nange nga nneebaza musawo ng'omusawo agamba nja munnyonnyola medically mukama oba okuyambye n'ofuna olubuto munange nga nsirika nga ngenda waka ngambayo n'omwami wange nga ninga guda kubya empiso kati nga tutuuka ewaka nga mbeerawo nga mbeerawo omwezi nga guggwako ogwokubiri n'ogwokusatu manyi buno obuyiso byaba bwa myezi emeka esatu kati munange otuddayomu omwezi ogwokukuba empiso omusawo ng'asooka ankebera omusawo munaye agenda okunkebera nga ndi lubuto mukama nga yakikoze nga ndi lubuto kubanga omwezi ogusooka nneekebera nze waka nga siri nenekebera ogwokubiri nga siri era bwe banzizaayo ng'essaawa yakayise eweddeko ne ŋŋamba deero kangende bakankube sirina kyakola bikyagaanye nninda omusajja munaye ngenda otuuka eri omusawo agenda okunkebera mu mwezi ogwokusatu olwo ndabika mwe nnafunira banaye ng'essanyu linzita ng'essanyu linzita nga ŋŋamba mukwano gwange oli nga mmuyita kati nkole ntya nga ŋŋamba sala gonna omusajja omugambe kimubbe mu maaso ekinaabaawo kikole kibeewo munange nga nfuna kadde nga mugamba nga mugamba mukwano ekintu kiri bwe kiti am expecting nze simanyi kiri kitya but am expecting bannange omusajja nali musuubira okuyomba anvuma akola atya olowooza byonna yabikolako yadde n'ekimu munaye kale teyasanyuka eri happiness w'omuntu gy'onoba happy naye yaŋŋamba kimukons nampa haagaawo naŋŋamba ekirungi bulijjo ky'oyagala si kyekyo teyabuuza bingi kuba nali nsuubirawo olutalo oluyomba okunkuba okunkyawa teyakolawo kintu n'ekimu munnange nga nsirika nga tubeerawo mpolampola naye era nga tamuka okusinziira ku muntu engeri gye yandibaddamuka oba bali bye bansuubiza okutijja kujja kweyongera laavu tewali kyabaawo twabeerawo mu mbeera za bulijjo tambuka nange nembeerawo neŋŋamba kambeerewo ekiba kibe nga nsalawo okubeera mu mbeera eyo etaliimu mukwano guli ogwasooka nga sinatuuka kuzaala nga sinatuuka kufuna lubuto nga tubeerawo nga tubeerawo ng'ekiseera kiyita 9 months nga ziggwako naye mu biseera ebyo nga mikwano gye giŋŋamba bannange tomanyi kyokoledde mutone omusajja ali so happy omusajja bannange yeesunze nze sibanaye sinayi ndowooza kati akuyisanga n'abakyala nga tebamanyi ate nze embeera gye mpitamu munnange ŋŋambagamba munnange naye toniye engeri gyampisamu bali nga atali musanyufu nti tomanyi na surprise gyagenda kuwa ng'omaze ozaala nga ngumira ku bigambo ebyo mikwano nga nninda okuzaala nga ssaawa y'okuzaala etuuka olubuto olunuma nga ngenda mu ddwaliro nga nzaala mwana munnange omwana nga avaayo nga mulenzi kaakati ng'asanyuka ng'omusajja ng'atunuulira nga bamuyita okujja okulaba omwana omusajja nga nze nteekaku ka smile bambi omusajja ng'akwata ekyenyi kye ng'akiteeka ku ky'omwana bw'ati ng'ennaku emuluma ng'olaba ennaku ku feesi y'omusajja ng'akaaba n'amaziga kati nze ne ŋŋamba oba gassanyu oba ki naye ate nga nnaku agessanyu galabika naye nga nnaku nakola choice enfu ŋŋamba oba nakola choice enfu bannange meŋŋamba naye kaŋŋume nja kubeerawo no matter what munnange ng'omusajja agamba kino bulijjo ky'oyagala nti yeewe bali kunzaalira mwana nti kaale
naye nga batujja mutwaliro ng'emikwano gijja gitulaba nga baleeta ebirabo essanyu nga tukolawo akabagge waka tuyite emikwano ab'enganda naye ng'omusajja owange alina ennaku ng'emulabika ku maaso emulabika mu njogera ye nga si musanyufu omusajja nga mani okumusangiriza ng'akaaba neŋŋamba bannange ki kye tuliko nga tubeerawo mu mbeera eyo for a long time ng'omwana akulirira aweza emyezi 9 agenda mu mwaka kati n'omusajja ng'abba naye mukwano ndabika sikwagadde kimala ande nateeseza n'emikwano gyange tufuneyo tugendeko out kazinga tuwummule munaye nga nsanyuka ngamba tuddaabulula omukwano gwaffe naye omwana wange nga maze okuweza omwaka kunze no problem nga neesunga nga ntegeka omwana nga weza omwaka nga tutegeka genda mikwano gye nagyo gyalina bakazi baabwe naye nga bansu okuzaala kakati munange nga tutegeka outing nga tugenda twasawulira bulungi kyovala nga ndudde okumalayo estori yange eno naye nga ntwala nga tugenda outpasiba jinja actually nagamba katusiibe eno tusooke tubereko feka then mikwano gyange we ginajira regular kuba tugenda kiro tujja sudayo tujja kudda after some days konze kale twasiibwa mu jinja omwo ne tutambula ne tulya naye nga gayi nnaku emuluma gayi nga situdde omwana waffe yasiba musitudde all day naye nga gayi amanyi n'okweogenza n'omutumi yange ebiyengeyenge bimuyitamu amaziga mu butuufu nga simanyi lwaki abantu abazze okusanyuka okuddabulula omukwano naye nga still it's the same nga biri awo binafunafu omukwano munafu munaye nga siikuyisa eyo ng'obudde buzibu obudde bwe bwaziba ne tuvuga tuvuga naga katugende tusange bali ku mwalo tugenda kulinnya kukozesa ebinkasi gye bakozesa tugende munnange nga tulina mikwano gye nga gituuka bwe gyatuuka naye obudde bwali bugendere saa zalinga satu awo nga bajja ne bakyala baabwe n'abaana omu yali alina nabalongo nno omu nga alina omu nange nga nina omu batata baabwe babasitudde twambadde nga tulinnya waliwo eyali oredi atulinzaawo ku mwalo nga tuvuga nga bankasi mpaka kusaidi endala naye waliwo ka distance naye nga ffenna teryayinza tegeerayo munnange nga tutuukayo twatuuka tuvaamu ereri nga tuvaamu nga tuwalampa nga tutambula nga tuyingira emotoka baazirese eri ku lukalu nga tuyingira munda kakati munnanga omu kuyingira tulaba ekibirabira batuyingiza tugende eno gye tugenda okampinga waliyo obu houses obulungi eyo munda nti ye munnange mulowooza awo nze siwe nakoma okutegeera oba baatukuba kalifoo oba baatukuba ki naye nzijjukira mikwano biri byo byali byewuunyisa mu kaseera ako awo nze nyonja okugamba nti bwe nakoma okutegeera nga tuyingira bwe tuti mu kasika ako akalungi ngenda okudda engulu akaseera ke naddira engulu after some time mikwano nzira engulu nga nsibiddwa magamagaka awo bannange nsibiddwa emimwa nsibiddwa emikono.